comes to those who fight and not to those who cry, because the more you cry is the more your people continue to die. So rise and defend your rights. N'abagamba mwe police mwabamaje bwogenda kwata omuntu soko mwenye tainaki je tuita prima facie case I don't know. Twakute Muhammad ate tumozera wiki bi na usango teguliwo wakwata wati. Yes, you're right. Mawulire getwina essaawa eno getukedde nago General Kahinda Otafiire ono nga minister akwasaganya police n'amagye kakati ebigambo byononese. Jukira nti ono yebuvuddeko azze ayogera ebigambo bingi ebizze nga bigezaako okumenya n'okutekaga wansi government ya mukama we General Yoweri Kaguta Museveni. Kakati no olunaku olwalero waliwo amawulire agafulumye era nga abantu abamu bongedde okubeera nga beeraliikirivu era nga beeraliikirira nga n'emitima gibasula ku mutwe ng'eyabulira olugambo omusajja ono yandittibwa. Wuliriza ebigambo gyebuvuddeko n'olunaku olw'eggulu ono yavuddeyo n'ategeeza ensi nti Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo waddembe nnyo okuggulawo ebitebe byonna byayagala mu ggwanga Uganda kubanga taliwo mu bukyamu, taliwo mu bumenyi bw'amateeka. Ekibiina kya NUP kiriwo mu butuufu si mu bumenyi bw'amateeka. Kakati nno olunaku olwalero ampuliriza akakiiko k'ebyokulonda wali ku kitebe kya NUP kasuubirwa olunaku olwaleero nga bwe nakutegeeza eggulo abawunzise nange ne mbategeeza nti olunaku olwaleero abasajja bandirangirira olunaku olwaleero obutasukka ssaawa 8 ogw'emisana era olwaleero basukka ku ssaawa 8 kitegeeza olunaku olwa Mande tebagenda kusukka ssaawa 5 oba 6 nga tebalangiridde. Kakati nno gwe kwata byange ebigambo nga bwe nze nga nkutegeeza nti wiikendi eno keggwako tebagenda kubeera nga basukka Mande. Kati bino nanga bigenda maaso ampuliriza President Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo mangi gogenda okulira ono akakasizza ensi. Alayidde n'agamba nti yafunye amawulire agakakasa nti General Museveni yategeezeza nti agenda kwongera ate mbukati ku luno si kukwata bukwasi wabula n'okutugumbula banna NUP abo bonna abanaleeta ensasage. Jjukira nti ono yavayo n'ategeeza ensi nti abagenda okuuma Mwami Kyagulanyi mu biseera by'okunoonya akalulu tegenda kubeera police si private security companies oba abasajja bakanyama ab'emifumbi abawuba n'abalala abagwa mu kkowa eryo. Ono yategeeza ba SFC nga bakuuma kitaawe mu mbeera yonna be bagenda okuuma candidate waffe. Kati bino byonna nga bigenda mu maaso amawulire gaafuluma nti ennaku 10 Mwami Kyagulanyi z'ayolekedde okubeera nga ono agenda kunoonya akalulu n'okwegula obuganzi eri eggwanga Uganda n'okubeera nga alikyusa alifuula erikulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Kakati ono tagenda kuddamu kubeera nga ayingira miitingi yonna kubanga abasajja ba SFC bagenda kubeera nga musajja watu wajja ekigere we bakizza nga buli wayingira we bayingira. Kakati no bino byonna nga bigenda mu maaso mukwano gwange atugoberera olunaku olwajjo Robert Kyagulanyi Ssentamu ono His Excellency kakati nno yabadde ayinako owantu wamu wayitiddwa okuggulawo ekyaki emu. Kakati nno abasajja nga bamuyita abakulira essinzizo eryo ne bamuwandiika nti jangu otuyambeko oggulawo ekyaki eno. Wabula ekikwasa ennaku abasajja bano abakulira ekyaki eno bategeezeza nti olwamala okubeera nga bayita Mwami Kyagulanyi ebitongole by'ebyokwerinda security operatives ne bavaayo ne babakaka okuwandiika ebbaluwa ey'okubiri nga babagamba mumuwandiikire mu mugambe tusazizzaamu invitation yo tetukyakwetaaga tetwagala ojje kutuggulyawo kitebe tetwagala ojje kutuggulyawo sinzizo lino twafunye omuntu omulala. Bino byonna byagenze maaso era Robert Kyagulanyi Ssentamu President yavuddeyo n'abipostinga n'ategeeza ensi impunity eri mu bantu bano okutya obunkenke nga bino byonna biva mu State House ewoli omusajja oli omukulu ow'enkofiira Namukaderulira Munyana ono musajja watu ampuliriza luwedde ku mpagala. Kakati no bino byonna bigenda mu maaso President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ayongedde okuvayo n'ata akaka era n'ategeeza ensi nti tewali kudda mabega, tewali kubeera nga tudda emabega, no retreat no surrender, wabula tugenda bugenzi maaso ampuliriza. Kati bino byonna bigenda mu maaso General Kahinda Otafiire yabuvuddeko yavayo n'ategeeza poliisi n'ebitongole ebikuuma ddembe byonna nti ono akooye okulira abantu nga bakaaba, abantu nga balajana nga bagamba nti babawamba buwambi, babakwata bukwasi, kyokka olumala okubeera nga bawambibwa nga bakwatibwa ne basulibwa eyo wansi mu basement. Kitegeeza nti ono yali ategeeza butereevu nnyo General Muhoozi Kainerugaba kubanga ono yawamba abantu n'abateeka mu basement wansi. Kati General Kahinda Otafiire yavaayo nga boolabaawo n'ategeeza abamagye n'ategeeza abasirikale saagala kuddamu kulya muntu n'omu agezaako kuwamba muntu. Era ono eggulu
yategeeza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu amenyerawa etteeka okuggulawo ekitebe. Ekigamba Kyagulanyi tasaanidde okuggulawo ekitebe buli tteeka lya Katonda ery'ensi n'ery'ekkanisa oba ekereziya n'oba omuzikiti erigamba nti Kyagulanyi tasaanidde okuggulawo ebitebe mu nsi ng'alina layisinsi ya political party. Kimenya amateeka Kyagulanyi okuggula ofiisi. Kyagulanyi okuggulawo ofiisi Mbarara, Jinja, Mbale tekimenya amateeka. Ddembe lya FDC. Mwabaayinere muri bagayaavu temwagala kukola muri kwekwasa Kyagulanyi. Namwe mugulewo ki? Ebyammwe temumuganda namwe mugulewo ki ebyammwe namwe mukole ki? Muvuganye rero Kyagulanyi aguddewo okola ki? Oli otudde Kayinda alize chai. Kyagulanyi agenze Mbale ndi nkutaka lingiri ate tandika kuyomba Kyagulanyi. Tewali teeka eriganya Kyagulanyi okuggulawo ki ebitebe oba lya Katonda oba lya muzikiti oba lya kanisa oba lya kereziya oba lya gwanga. Kyagulanyi alina layisinsi y'okuoperatinga political party n'okuggulawo amatabi. Major General Kahinda Otafiire ebigambo bino yabyogedde lunaku lwaggulu. Jjukira nti ono yawummula dda amagye ag'eggwanga Uganda okusinziira ng'ebigambo bwe bigenda maaso essaawa zino. Ono retired Major General Kahinda Otafiire bw'atyo bw'ategeezezza lunaku lwabadde lwaggulu ng'agamba abo bonna abegezaako okwekiika Mwami Kyagulanyi. Era ono yategeezezza nti ne Mwami Kyagulanyi okuggulawo ebitebe bino ng'asoose kwekweka si ye nkola entuufu. Alina okuggulawo ebitebe byonna mu open day broad daylight ng'ensi yonna etunula, ng'ensi eraba muganda nkakeeto, nga tewali kwekweka ate nga tewali kumumma lukusa olw'okubeera nga abiggulawo. Era ono yategeezezza nti ne mu kampeyini lwaki bakwata abavuganya Mwami Museveni ate ye Mwami Museveni nga tewali amukuba ku mukono. Era ono yategeezza ab'ebyokwerinda n'abagamba nti omuntu yenna anaakwata omuntu yenna agezaako okubeera ng'anoonya akalulu ate nga Electoral Commission yamuwandiise n'emutongoza n'egamba nti ono ali ligibo okubeera nga yeesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga Uganda, ono kagenda mujjutuka. Bigambo retired General Major General Kahinda Otafiire bw'atyo bwe yategeezezza mu bigambo bye. Kati bino byonna byongera okubeera nga biggumiza ebigambo bya President Robert Kyagulanyi Ssentamu bye yavuddeyo wali Nateete n'ategeeza ensi nti bano abasajja twamala dde okubeera nga tulaba akalulu ka 2026 okusinziira ku bigenda maaso kayinza obutabeera ka mazima na bwenkanya. President Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'atyo bwe yategeezezza ng'ali wali Nateete ku laale ye eyasoose ng'avudde ku nomination. Ono yategeezezza nti okusinziira ku mawulire g'alina n'ebyo bigenda maaso ebyogerwa n'ebirabwako akalulu ka 2026 byongera okukulaga n'okukakasa nti kayinza okufundikira nga nako si ka mazima na bwenkanya, kubanga kaakati omuntu wavaayo n'ategeeza nti ngenda kuwamba bonna abali mu NUP, ngenda kuwamba bonna abavuganya kitange. Njagala Mwami Museveni ebigambo bino bya General Muhoozi Kainerugaba okusinziira ku Robert Kyagulanyi Ssentamu bye yategeezezza wano ng'ali Nateete. N'agamba nti mukulu General Muhoozi Kainerugaba yavaayo n'ategeeza nti agenda kulwana butasamuka butasamwoyo okulaba nga Mwami Museveni bamulangirira n'ebitundu 80 ku buli 100 ne bwana batabifunye bateekwa okumulangirira kifuba nti byafunye talina kuka wansi wa bitundu ebyo 80 ku buli 100, nga kino kitegeeza nti waliwo impunity egenda ogenda maaso mu biseera bino ebyakalulu. Era waliwo n'obutali bwenkanya obugenda ogenda maaso munda mu kitongole eky'ebyokulonda ekikulirwa Engineer Simon Byabakama, kubanga oli bw'avaayo n'ategeeza nti teeka kiragiro kegwake ketonye oba kiro oba misana mulina okulangirira kitange n'ebitundu 80 ku buli 100 abo bamuvuganya basigazewo ebitundu 2 byokka. Kino kiba kitegeeza nti ogenda kozesa force, waliwo akazito, waliwo amaanyi akagenda okuteekebwa ku bantu bali abagenda okulangirira abantu obululu bwabwe bwe banaaba balonze, nga kitegeeza nti waliwo n'okukyusa ebigambo okusinziira ku Comrade Kajubi Fred Lumbuye yategeeza gye buvuddeko nti waliwo olukwe olw'okucyangacyanga mu bululu obadde obwa Mwami Kyagulanyi ate buweebwe bali abayero ewa Mwami Museveni, obadde obwa Mwami Museveni babukyuse babuze ewa Mwami Kyagulanyi. Kati nga General Kahinda Otafiire retired avaayo n'ategeeza poliisi saagala kulya mu poliisi yenna akuba muntu akwata muntu
soko biwulire agamba bwe poliisi mwaba amagye bw'ogenda kukwata omuntu sooka omanye nti alina ki gye tuyita prima facie case alina omusango twakutemu amadi ate tumaze wiiki bbiri naye omusango teguliiwo wakwata waaki kubanga bandikutte ggwe kubanga bakuwa okwerinda tebakuwa okutulugunya abantu bano banuupu oba banuupu nuupu ali mu mateeka nuupu twakkiriza nti ebibiina by'obufuzi biteeka okubaawo oba twakkiriza ne tubiteeka mu constitution bawedde tulyabo bagende mu nuupu yaabwe genda okugamba abantu nti awanuupu tebamanyi kyebakola tebawa kalulu naye tobakwata lwakubanga banuupu nuupu eri mu mateeka dipu eri mu mateeka simanyi ekibateeta ppf firawo simanyi baleke leka buli muntu akoleke waliwo kino ekyasumanu asanwa muntu omu mu palamenti jemu basaba koleke agenda bwayagala ne jema yemu naye toba okola mugamba abantu abalonzi badange ono jema temulonda kubanga agenda kukola ki kuba jemere kujema agenda so nakyomukwata lwakubanga wanuupu lwakubanga no kubanga byonna ebibiina biri buki mu constitution twabikiriza akugamba ti olukandwa ono wanuupu akugambye ti olukandwa ofulumye ngaolina obujozi mu maaso tomukuba lwakubanga akugambye olina obujozi genda onabo obujozi akwakanyambaganya agambe musajja agambe nfulumye nga sinabye ku maaso tomukuba lwakubanga akugambye tonabye ku maaso genda onabye ku maaso kubanga kuyambye kyobadde olowooza nti kituufu kyobadde oweewaana nkola bulungi akulabudde nti ebyo byokola si bituufu kyusaako tolwana n'oyo akugambye nti owange empala yo ng'eyulise empala eyo oba eyulise egenda ogisone leka kunkuba oluyibwa kubanga kugamba empala yo ekoze eki okunamye please baba security bukukunaka waliwo ebirala byemukola ebitansanyusa naye byakyana kito tebimanyi byetwayitamu tebibimanyi ate bali bano bepanka amagye byemumanyi tubimanyi byetumanyi temubimanyi listen to us otuwulirize mulekera okwepanka baliyo babukutana webuuza bano balagawa balabukuta ensi egenda enagwawo olwaleero uganda yaliwo nga tetuliiwo kweri nga weetuli egenda kubaawo nga tufudde bigambo bya retired Major General Kahinda Otafiire bwatyo bwe yategeeza ng'ali ku bapoliisi n'abamagye nga twolekedde akalulu aka 226 231 wabula bino byonna wadde byayogerwa naye tuze tulaba ebintu bizibu nnyo ebize nga bibeerawo mu bululu bwonna obuze nga bubeerawo okwetolola Uganda obw'emyaka gyonna okusinga ku bigenze maaso abantu bangi abaze nga bakubwa kumpi mu buli kalulu waliwo abantu abattibwa era nga bano battibwa ba bitongole bikuumaddembe omuli poliisi beppo n'amagye nga batuuka okubeera nga babatta emisana tteke ng'ensi yonna eraba wadde bino byonna bizze byogerwa ebitongole ebirwanirira eddembe ly'obuntu ne babizze byogera amawanga amabede ng'eggwanga erya Amerika Bungereza n'amawanga amalala gonna agali mu kago ga Bulaaya gazze gavumirira ebikolwa bino eby'okulinnyirira eddembe ly'abantu naddala mu ggwanga Uganda mu biseera ebyakalulu naye bino byonna basirwansano ku mazzi abasajja tebakyusanga kaakati nno nga bwe nkutegeezeza nti Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde aliko gy'ayitiddwa
okuggulawo essinzizo erimu wano mu ggwanga Uganda era mu Buganda. Wabula abasajja bamuwadde invitation nga bamwegayirira nga bamuyita ajje abeerewo ng'omugenyi omukulu nga baggulawo essinzizo. Wabula bino byonna kasita abasajja abatwala ekitundu ekyo naddala bano abakulira poliisi babitegeddeko bwe batyo ne bagenda ne balumba abasajja bano bannaddiini abasosodooti ne babagamba twagala muwandiike ebbaluwa mugiweereze Mwami Kyagulanyi nga mumusaba nti bambi tojja bye twabadde tukuyise okujja okutuyambako okuggulawo ekitebe ekyaki yaffe oba essinzizo lyaffe nga omugenyi omukulu kakati bikyuseemu bino tubisazizzaamu tuleese omuntu omulala agenda okukola omulimu guno mu kifo kyo. Era abasajja tebakoze ensobi bamuwandiikidde ne bamutegeeza nti okusinziira ku bigenda mu maaso abakulira poliisi abakulira ebyokwerinda mu kitundu ekyo oba kyabadde Kyennakaseke oba Sadize Luweero babategeezezza ne babagamba bamwagala okuggulawo ekyaki eno oba essinzizo lino muyite muntu mulala nnyo naye nga si Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tetugenda kusobola kuwanirira musajja oyo, tetugenda kusobola kontaininga musajja oyo ngazze mu kitundu kyaffe. Oyo omusajja tasengekeka, omusajja tasembezekeka, agenda kukuba gavumenti nga naffe tutunula kakati nno okusinziira ku bannaddiini ne bawandiikira Mwami Kyagulanyi ku mudumu gw'emmundu ne bamugamba nti Mukama waffe tukwetondera tusooka okwebaza okubeera nga wakkiriza okujja otwegatteko wano ku ssinzizo lyaffe era liggulwewo nga wooli ng'omu ku bagenyi abayite naddala abo abakulu ababeera eddala. Wabula tukwetondera n'obwombeefu tukusaba munnange tojja okusinziira ku bigenda mu maaso eno abakulira security baatugambye tukugaane. Kati bino byonna nga bigenda mu maaso njagala nsooke nkuzeeyo katono nnyo ate ku mboozi eno ngukomyewo ngutwale ku byekyaki bino gye byabaddewo. Baganda bange njagala nnyo bagamba ebintu ebibasanyusa, njagala nnyo bagamba ebintu ebibawa essuubi, naye ate mu kyo njagala nnyo n'obagamba amazima. Bannayuganda bannanga bali wano ndowooza seetaaga kubagamba nti n'akalulu ka 2026 already tekali mu bwenkanya. Already mwalabye nti mutabani wa Museveni yavuddeyo n'asuubiza okozesa amagye okutemula abantu baffe. Ono yakulira amagye kuba tatawe yamufuula jeno n'amufuula nti yakulira amagye ga Uganda. Already yavuddeyo dda neyeesoma okutemula abantu baffe kubanga yagambye nti ye oba ki oba mumulonze oba temulonze ayagala tatawe bamulangirire nti afunye obutundu 80 ku buli 100. Yavuddeyo n'agamba n'ogamba nti akabinja ke ak'abasirikale aka SFC tikegagendo tukuuma ku mpaka. So njagala okubategeeza abaganda bange titugenda mu kulonda kuno, tugenda mu kulonda kuno nga tusuubira buli kibi, tugenda mu kulonda kuno nga tusuubira buli ttemu, tugenda mu kulonda kuno nga tusuubira kyekubira. Bwemba kubeera w'amazima kambabulire tugenda mu kulonda kuno nga tulinga abayingira mu kiwonvu eky'enzikiza ey'okufa. Naye mazima mbagamba nti baganda bange abali wano n'abatulaba eyo temutya kabi konna kubanga Katonda oyo yali waggulu ali naffe. Katonda oyo atukuumye nga tukyali balamu ali naffe. Kyebagala otutuusaako bayagala okitutuusaako okumala ebbanga ddene naye tukyaliwo tukyatemya. Kitegeeza nti Katonda w'amaanyi okusinga Museveni era Katonda agenda kusigala nga w'amaanyi okusinga Museveni. Tebigenda kubeera byangu baganda bange, naye mbasuubiza nti tujja kuwangula kubanga Katonda ali naffe. Katonda bw'aba ali naffe tujja kutambula naye tetugenda koowa. Katonda bw'aba ali naffe tugenda kubonaabona naye tetugenda kufa. Katonda bw'aba ali naffe tugenda kuyita buli mu kika kya buli kizibu naye mbakakasa nti tugenda kuwangula oluvannyuma lwa byonna. Njagala okubakakasa nti tujja kutuuka mu Uganda empya. Tujja kutuuka mu Uganda empya ng'osobola okutambula mu kibuga nga tosanze muntu akutte emmundu. Tujja kutambula. Mbasuubiza baganda bange abali wano titugenda kubeera mu Uganda ng'aba security bangi nga naye omulimu gwabwe gwa kukuuma bantu si kubatulugunya. Mbasuubiza titugenda kubeera mu Uganda
ng'abasirikale basasulwa bulungi, ng'abasomesa, abasawo n'abakozi bonna abatuyamba mu mbeera ez'obulamu nga basasulwa bulungi ate nga basasulwa ku budde. Ekyo mugenda kirabako mu bulamu bwammwe nga mukyali balamu. Mugenda kubeera mu Uganda ng'abalimi bafuna mu birime byabwe. Mugenda kubeera mu Uganda ng'abasuubuzi tebanyigirizibwa kino emisolo egyakawereeke gye baba binikako. Mugenda kubeera mu Uganda ng'omutuuze bw'oba n'ekikunyigiriza nga tuli mu matibu ng'osobola okwekalakaasa, naye ate nga gavumenti kyekola okudda mu kwekalakaasako si kukukuba masasi kutta wabula okuwuliriza n'okukiwusaamu. Mugenda kirabako mu Uganda empya. Abavubuka abali wano n'abali eyo abeetoolodde eggwanga, mbasuubiza nti mugenda kubeera mu Uganda ng'emirimu si gy'abo abalondemu abatonotono abali connected. Emirimu gigenda kubeera gya buli muntu alina ebisaanizo ate ng'ayagala okukola. Okufuna omulimu tekigenda kusinziira ku nkulayo, tekigenda kusinziira ku lulimi lw'oyogera, tekigenda kusinziira ku buwanvu oba bumpi, tekigenda kusinziira ku shape ya nose, tekigenda kusinziira ku nfaananayo, kigenda kusinziira ku busobozi bwo n'okwagala kukola. Ekyo mugenda kirabako mu Uganda empya. Baganda bange bali wano bamwe muli ne bakulembeze bannange. Omukulembeze waffe bw'atyo bwe yatutegeeza kakati nno kiri erigwe Munnayuganda okumanya ebigambo ebyo, okubissa mu nkola, obigoberera n'okumanya nti ebigambo bituufu nnyo, si byakwerowoozaako bwerowooza, wabula ebigambo bituufu nnyo, ate n'okubitwala nga nsonga nkulu, kubanga eriiso ly'omukulu ewaddugala weewalaba. N'olw'ensonga eyo olina okubeera nga omanya ebigenda mu maaso. Tufungize empale, tusibe obuwuzi bw'engatto bunywere nga Mwami Kyagulanyi Ssentamu bwe yatutegeeza era bwe yatugamba. Tewagenda kubeera okuttira muntu yenna n'omu ku liiso. Tugenda kulwana okuva ku mujaasi asooka mpaka ku muntu asembayo. Okweddiza obuyinza tubujje mu mikono gy'abasajja bano bamukwata mundu, obuyinza budde mu mikono gy'abantu aba bulijjo, kubanga okusinziira ku bigenda mu maaso ono Mwami Kyagulanyi agamba tukooye ate nga ge mazima matuufu, ebirabwako ebikoleddwako biyitirivu nnyo ku Bannayuganda nga tulina kwerwanako okubeera nga tubirwanyisa n'okubikomya. Ewali okwebaka obwebasi nga bagamba nti baatuwa otulo, tewali kigenda kukoma yadde n'ekimu. Tugenda kusigala nga tukaaba nga tulajana ng'oba oliawo nga tulinga enfuuzi ezitaliiko ayamba, so nga tusobola okwerwanirira ne twerwanako ne tweyamba nga Bannayuganda. Kisoboka kubanga ne mu ggwanga erya Malawi abasajja baalwanye era ogenda okakana nga pulezidenti eyabaddeko bamuwunzise nga bamutadde ettale. Lwaki mu ggwanga Uganda tetukikola omulundi gumu ne tumanya nti kiwedde katwali twolekedde ensi empya, ensi ensuubize? Bya mu kyaki sooka owulire byabaddewo. Gana amawulire pulezidenti waffe yakagateekayo buli lukya yeeyongera kulabisa gavumenti ya Mwami Museveni. Kakati wuliriza bulungi, agamba weeks ezayitawo emabega bamuinvitinga ku kyaki eyitibwa nga Uganda Matters Centenary Church of Uganda Eruwero Archdiocese, nga balonkinga kye bayita Busiika Parish. Okategeera as they launched the Busiika Parish today. However, last night ekiro ekyayise oba ekyajjo, we were told that Savannah RPC Michael Kasigire and Ruwero DPC Brighton Ahimbisa Mukama ordered the church leadership to write to me cancelling the invitation. Yagambi DPC Brighton Ahimbisa Mukama ne RPC Michael Kasigire manyaga abanyankole bawandikidde obukulembeze bwa church mbu buwandiikire Robert Kyagulanyi Ssentamu nga busazaamu okuyitibwa kwe okubeerawo oba oliawo nga balonkinga Busiika Parish. Mukategeera kantu ako. Nagenda maaso n'akugamba without any cogent reason nga tewali nsonga yonna oba oliawo yeesimbu gye bawa. Agenda maaso n'akugamba previously emabegako this church has hosted NRM officials. Eno church nga yennyini yakyaza abakungu bomu NRM without any alarm. Oshegira nga tewali muntu yenna abakubye ku mukono.
okitegeera but here we are naye wano wetuli kategeera tubukeera ku macha bwe bamala Kyagulanyi agenda kubeera wano mu kitundu wano ne wali basaawo embeera kutiisa n'okubagamba oyo timumukyaza oyo mumukansolinge oyo talinnya wano okategeera nze abuuza Robert Kyagulanyi Ssentamu mwamujjako kye bayita freedom to liberty takyasobola kwetaaya na kutambula na kugenda waayagala okugenda kubanga abadde invited muvaayo omutya n'okutiisa mwenga poliisi simanyi gwe RPC simanyi gwe RDC ng'okangakanga ng'ogamba simanyi bamusazeemu simanyi bakole ki boy mwatidde nnyo omanyi okutya mwatidde nnyo ate oyoyoyoyo tugenda mu kye bayita protest vote boy tambuze eno video egitambuze tongera obbalabisa bampita ka full bet of a straight out at Triple E Music Entertainment ebyo nno biri mu ggwanga Uganda okutya obunkenke obutiitiizi bukyeyongerera ddala ogenda maaso mu basajja bano kubanga balowooza buli mwami Kyagulanyi wabeera ebeera nsasage yennyini jjukira nti bano bakolera ku ntoli ez'omukulu oli gw'otegedde era nga bwe nga tubategeeza enkya n'eggulu nti abasajja bano tebakyali oba oliawo bakuumaddembe ba ggwanga lyonna wabula baafuuka partizani nga balina omuntu gwe bakolera nga ye mukama waabwe ndowooza yabasasula yekka nga beerabidde nti bano omusimbi gwe bafuna oba omusala gwe bafuna musolo gwa ggwanga Uganda gwa munnayuganda oyo yenna akyassa akyatambula olaba n'omufu bamugulira ekkeesi era ekkeesi eyo negibwako omusolo olaba n'omufu basasula funeral rights egende eziike era nebeera nga nayo ewa omusolo nga kitegeeza nti omuntu osasula omusolo okuva lw'oluzaaliddwa mpaka ku lunaku lw'oziikibwa ng'okyasasula omusolo ate era bangi babakolera n'emmisa era bangi babakolera n'amaduwa abantu abo ababa batuvudde ku maaso abaafedda nga kitegeeza nti ne bw'oba wafa ne bakolera edduwa oba ne bakolera mmisa ne bakusabira mmisa kitegeeza obeera owadde omusolo kubanga ebigulwa ku lulwo byonna ampuliriza bibeera bikyagenda mu maaso n'okugibwako omusolo gavumenti y'eggwanga Uganda kati bano beerabidde nti abantu bonna mu ggwanga Uganda babeera bawa omusolo balina kubeera nga batwitingibwa kyenkanyi okubeera nga bonna bafiringa nti bannayuganda birabenda nga bigenda mu maaso nga bwe nakutegeeza nga ntandika nti olunaku olwaleero bwe kataligirya ababaka ba paliamenti officially bagenda kwaniviringibwa ababaka ba paliamenti abagenda okukikkirira NUP ku mutendera gwa paliamenti nga bwe nkutegeezezza olunaku olwaleero obutasuka 8 bagenda kubeera nga bawulirwako wabula nga wenjogerera bangi beeyisayisa ku kitebe nga bw'ogenda okuwulira buli lunaku era nga bw'olabawo nayo Betty Nambooze amazzi baganywa tegagenda emmere bagirya tegenda buli muntu waali nga mweraliikirivu agamba oba naafuna kaadi oba akakakeru kanaabeera wange oba banampandako eddusu oba nze yasinze oba nagudde bye bibali mu bwongo bye bibali mu mitwe kaakati nno ffe tulindiridde lunaku lwaleero nkugambye obutasuka 8 bw'olya ekyedomodde nga nyingiriwo ne breaking news ne live teweewuunya teweekanga abasajja bajjako batuyise balangirye ekiddako wabula nkugambye bwe kisukka olunaku olwaleero kakati enkya 6 tetugenda kubeera nga tuzisukka olwo oba ogenda kubeera nga otegeera kandidate wo ayiseemu oba wo yagudde nga yalyanga mboona ng'ebibuuzo abasajja bye baamubuuza byamulema okuddamu n'abeera nga ate akola mulimu gumu gwa kutamattama kakati nno njagala butereevu nnyo nsooke nkutwaleyo butereevu nnyo eri bakama bange omukulu akulira akakiiko ak'ebyokulonda munda mu kibiina ekya NUP ono alina ensonga z'ayogeddeko enkya ya leero alina ebigambo by'atangaazizza bannayuganda era nga ebigambo bino bikwata ku nsonga eyo ey'okugaba kaadi oba okufulumya kaadi eza NUP either olunaku olwaleero olwa olunaku olw'enkya nga tezinasuka 7. National Unity Platform tekijjaggwako bantu wadde nga tewali kyannyo kigenda mu maaso wabula bayitawo okuwuliza ddi olukalala lw'abanaakwatira ekibiina bendera ku bifo by'ababaka ba paalamenti lwe lunaafulumizibwa emitima gibakke. Okusinziira kwakulira akakiiko k'ebyokulonda mu NUP mu Buganda, John Mary Sabufu, akakiiko kali mu kuwumbawumba mulimu era mu kaseera mpawe kaaga baakufulumya olukalala lw'abanywedde mu bannaabwe akendo. Omuko omweru tegufuluma butyo. Omuko omweru bakijja ku nnonda ya paapa. Paapa wamala okulondebwa bafulumya omuko omweru ekiraga nti ensi efunye paapa omupya. Kakati wano omuko omweru tegunnafuluma. Abantu abayiye ebyabwe ne babyogera bannange ebyo byabwe tebiriiko mutwe n'amagulu. Omuko omweru nagufuluma
enfubi yatugimanyi bulungi ye kufuna kutyanga n'olwali tuli mu kuvetinga abantu mutulaba. Ssebuufu agamba nti akasengejje tekakyuse era emitima be gyewanise amagezi abawadde ga kukkakkana balindirire ekinaava mu bakulu ate bakigoberere. Kati buli muntu yenna azze mu veting ye pepa esooka iyo bw'oba togiyise bulungi nga n'entandikwa togiyina tosobola kweyongera ku pepa yakubiri eno yetandikibwako kubanga technical paper yekulaga nti kibiina okimanyi. Akakiiko wabula kennyamidde olw'abantu baabwe abegwanyiza obubaka bwa Parliament okulagirwa baddemu basasule ensimbi obukadde 2 okukakasa ebiwandiiko by'obuyigirize ate nga byakakasibwa dda. Kiba kya butategeera bulungi bya biyigirize bwe bibeera okugamba nti empapula ze nawaayo mu 2 nziremu zennyini nziweeyo badde mbape certificate y'emu ate ngikomyo nga asudde million 2 obanga nti either yala kunnemesa oba mwayala kunziba oba mukolaganya ne gavumenti erwanyisa naddala opposition kulemesa bakandidate okuvuganya. Ng'akakiiko kakyatutottolera okusunsula bwe kutambudde zireese omubaka wa Mukono municipality Betty Namboze Bakireke nebba era amazzi abadde aganywera ku mukumu ng'asonsolwa. Bitambudde bulungi naye bizibu. Obumanyirivu bwange bwe bunneeyimiridde. Amazima ebibuuzo bibambuza singa babibuuziza muntu mulala ayagala kujja mu palamenti mulundi gusooka byali mulemi. Namboze atubuulidde nti olumba olumugoya abasawo baamugambye bwandiba obutwa n'omugongo ogwasise ebbuluwa mu 2017 palamenti bwe yalumbibwa bakwata mmondo. Because abantu bakola ebintu byonna naye waliwo Katonda. Nze saagala kubagamba n'abasawo bangambye nti bampadde butwa. Nesaagala nakukikogerako. Kubanze nasesema ebintu ebiddugavu byonna byesiryangako nesimanyi ntunulira nasiiba waka sijjukira kubeerako na muntu yenaawe ebbali nenzikakkana nga omubiri gulimu obutwa ne buli amasannyalaze agatambuza abaagala Namboze awummula ebyobufuzi abasabye beewummuze. Abantu abamu balowooza nti nakamala mu palamenti emyaka 4 just because emyaka gyange gyonna egy'obuvubuka najimala ndi mu lutalo naye nga sirina kifo nga ntambula ne basemwogerere ne mbaweereza ne ntimba ebifaananyi by'abeesimbyewo ne mbayiiyiza ennyimba ne nkola ntya ne ngenda ku rediyo ne njogera n'obuvumu naye saali mubaka wa palamenti. Olwalira by'ebyokulonda mu NUP lwe baggaddewo okusunsula abegwanyiza ebifo by'ababaka ba palamenti nga kati akakiiko kakwekennenya ebivuddemu oluvannyuma ekibiina kirangirira abanaakikwatira bendera. Ntandikwa bwe twabadde tutandika olunaku olwaleero nakutegeezezzaako ku vidiyo yaffe eno nti Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu yategeezezza bannankyukakyuka gye buvuddeko azze afuna okusoomoozebwa eri abawagizi b'enkyukakyuka oba abaagazi b'enkyukakyuka okusoomoozebwa n'okubuuzibwa ebibuuzo. Ono nga bamubuuza okimanyi butereevu nnyo nti olunamala okubeera nga tusuula akalulu bano abasajja bagenda kukusalako ewuwo mu makaago baleete poliisi baleete emmamba baleete amagye bakusibire mu njuuyo ng'okyegedde bulungi nnyo nti kubanga bakimanyi boonaavaayo ojja kukumamu abantu bayingire ku street beekalakaase balemese okulangirira ebyo ebituufu oba oliawo gwe byoba omanyi ate babeere nga mukwano gwange wagwawo ensasagge. Ono yazzeemu n'ategeeza ensi nti butereevu nnyo tugendagenda mu kalulu kano nga tuexpectinga ensonga eyo nga namwe bwe mugimanyi nti olunamala okusuula akalulu kaffe bajja tusindikira emmamba batusindikire amagye abawanvu n'abampi nga mulimu aba military mulimu aba SFC mulimu poliisi batusaleko batulemese okubeera nga tuva maka gaffe okwetaaya nga bwe gwali ne 2021. Kati Mwami Kyagulanyi agamba nti bino byonna wadde bigenda mu maaso ono akyayagala okugenda mu kalulu asobole okubeera nga mukwano gwange ampuliriza agenda mu maaso n'okubeera nga alabisa abasajja bano kubanga bano abasajja olina kubeera nga olabisa balabise kyekisigadde kyokka n'okubeera nga okosa omukutu gwonna buli muwatwa gwonna oguliwo gw'olaba nga mu mbeera yonna gusobola okukyusa ensi yo kubanga kisoboka okubeera nga agendagenda mu kalulu yeesimbewo abantu balonde bamulonde bagana okumulangirira kyokka ate ensi etandikirawo okwegugunga bagambe nti omuntu waffe gwe twalonze lwaki temumulangiridde awo wasobola okubeera nga bavaawo okukoleza akabiriti oba okukoleza omumuli okwetolola eggwanga lyonna ensasage netandikirawo nga wetulabye amawanga amalala ebintu bitono nnyo ebitandikirwako oba oliawo ebisikula emmeeme ez'abantu ne beekyanga ne beegugunga era ogenda okakananga bangi gavumenti bazivunise nga mukwano gwange ampuliriza mu kusaaga n'okusaagirira nga gavumenti bafunye empya biibino
munzikirize njogere ku kalulu ke tugendamu aka 2026. We know what to expect. N'abantu bamanyi what to expect. Era abantu bangi baali batubuuza lwaki mugenda mu kalulu ke mumanyi nti aha gwe Kyagulanyi olunamala okusuula akalulu ng'amagye geetooloolewo nga gakusibira ewaka nga bawamba be bawambye nga bawamba ababakwetoolodde nga bakkakanya abantu. Waliwo omu ku bannaffe ye yazimbanga nnyo mu Kisenyi naye nga baba azimba City Council nejja n'ebimenya n'agamba kati akabadi akaliwo zimba koosi nyingi nnyo bwe bajja ne bamenyako 3 ennya zisigala. What does that mean then? Overwhelm them. Mubeere bangi nnyo tetujja mu makomera bassebo ne bannyabo okusiba bajja tusiba emigo bajja gitukubera ate ekkomera oli wakyamu ate emigo oli wakyamu gwe buuza ku Nalukoola. So byonna bigenda kubaawo. So we must plan to overwhelm them. Obuyambi bwonna bwe twagala ensi zonna ze twagala zitulwanirire tulina okubeera ne fight wano. Let's overwhelm them. Let's make sure there's so many of us. Kwa tujja kutuuka okulonda nga makobera gajjudde ye tukikole bwe kityo. Babuliwe batusiba bijja basukka ko bajja kudduka. Bajja kudduka. I'm telling you. This is what happens in all dictatorships. Bashir yali asinga Museveni buli kimu. Yahaya Jammeh yeralooza Katonda. Naye bwe bamala okuwangula dictator aweakeninga nnyo akola bingi nnyo aspendinga sente nyingi nnyo okuki overturning ekyo. Mumulooza lwaki Museveni atya akalulu? Kubanga talina mundu? Kubanga talina sente? Kubanga talina ba allies? Naye there's something called legitimacy. Ne bw'obeera golola nga yegwe golola osamba ensambagere akasajja akatono nga kaani kemba njoga. Okay, yegwe golola olina obunyama bwenkana bwe buti kati nojja akasajja ngaako kapinto ne kakusanga mu nju yaako ako nno kwogera nnyo naye akasajja nga katono ate nga sigina kawanvu nnyo nga kazambaali ako ne kakusanga mu nnyumba ne mukazi waako kasobola okufuntula ebikonde because you don't have that legitimacy. Ate oba oliawo nga n'ekyalo kikuŋŋaanye. So you must have what to fight for. Let us go into this win. And we want to win massively. Lwaki? Kuba baganda bange, legitimacy begins from down. Bwe tuba nga ffe tulina abakulembeze abangi, nga ffe tulina ba mayors abangi, ba councillors abangi, ba MPs abangi, we have justification. Naye bwe mundekera Museveni ne bwe muwangula by 80% nga mmwe bano abalya Museveni mu ngalo mubalese ne bayinaayina, then abayina waatandikira okukaayana nti nabawangudde olaba nabasinze ne ba MPs. So mbasaba bwe muba musimbula waliwo ebitundu bitwasweepinga Museveni completely out mu bitundu ebyo ekisooka kye kya Buganda. Make it a no-go area for Museveni. Kati mu Abaganda bakuno Museveni agenda bagamba ki? Abasibe, abasse, azalaye kabaka wammwe, asangudde ne Buganda ku mapu ya Uganda. Kyokka osanga y'ebiganda ebiwumba tutu nga bikyagoberera Museveni kuba abisuulira obumeremere. Nga temunnakuba mu ngalo mwandibadde munyize kuba mmwe abava mu bitundu byebimu n'abo abantu ndowooza musaana na miggo. Kati ab'ekimanya kabonera nga muleeta abantu bemulabirako ddala. Abaffe wano mu kitundu kya Buganda immwe mugenda kunnyonnyola ki abaana bamu. So make it a no-go area for Museveni. Wano ensi yonna yonna ebatunuulidde nze gye ntambula yonna yonna abasoga bampita ne bagamba Ngobi muna tukwenda ino ayewa Buganda eyo kiki nga bagamba kyetukolako. Kati njagala mugambe nti nze ntambudde Uganda yonna nga nsuubiza nti kyetukolako kuba amazima amatuufu ne Buganda yokka esobola okugoba Museveni yokka. Musoke making sure musikawo akakeeka then kati agwe mu ggaali zammwe wano kisobokera ddala. Abalala babayambako buyambi in any case mwe mwamuleeta
mwe mwamuleeta era mwe mumulemezaawo kuba n'abantu bakozesa takozesa babi akozesa mwe basanze mu byobufuzi mwe basanze mu byeddiini mwe basanze mu byennono mwe basanze mu byabakyala yonna mwe bakozesa. So njagala obasaba mu abakulembeze mu communicating eri abantu bammwe nti abakulembeze baano bonna tebaagulibwa, waliwo abaagulibwa era tubasindikire ng'enswera ensi lwegenda n'omulambo muki mu ntaana. Naye mmwe mulina obuvunaanyizibwa, basebo ne bannyabo tulina obuvunaanyizibwa si bwa kuwangula buwanguzi mu 7. Ensonga lwaki twali advised n'okukyusa oluyimba lwaffe lubeere nti tetupulaninga just kuvimba mu Uganda empya wabula okuzimba Uganda empya. We have a duty. This duty bwe tutagituukiriza abaana bammwe be bagenda okubeera condemned to suffer until they change it. Twandibadde tuli bulungi ne bazadde baffe ne bakulu baffe tebakijjaawo kino ekizibu. Kyova olaba ku myaka gino basinga ku mmwe muli bato kunze naye tukyalwana kwetereza. Kyogerako nnyo nti by now discussion mu parliament yandibadde sente tuziteeke mu tourism oba tuziteeke mu agriculture, tuziteeke mu health care oba tuziteeke mu infrastructure. Kiki nga ab'ekibiina kino bagamba nedda sente tuziteeke mu tourism olw'ensonga zino wammanga, nedda tu improving ebyanjigiriza olw'ensonga zino wammanga. Saawa zino tukyakaayana okubeera ne human rights yeddembe ery'okubeera omuntu. Tukyalwana kubeera bantu, okubeera n'eggwanga you have no citizenship. Kyova olaba n'endagamuntu yo eriko expired date, temuli ba citizen. Waliwo emabegakawe mwali mwogera kusanya mujahidini ne mbagamba kusanya siku oba oteeka amaaso era nakola video ne kugamba sanya siku oba oteeka amaaso gateeka awo kuseggujja. Nabadde ndi wano eno nga ndaba basanya bagenze wa Museveni Kololo, nagenze okuyisayisa amaaso nga seggujja mulaba oyo seggujja ye mugezi gwe nabagamba. Ate nakugamba akubira ba foot soldier efuula buloka akubira ba foot soldier, so foot soldier yene bakubanga ku simu yo seggujja nga yagikubye tandika okweraliikirira. Ate bw'omusanganga dukira wala seggujja omusajja ye mugezigezi yaliko mu UID era twatandika naye ebbanga ery'emabega mu People Power nga n'ekitebe ky'ekamuukya tekinnazimbibwa. Oyo Chairman Seggujja kati ye mugezigezi yanyiga amapeesa yabala buli kimu. Seggujja oyo namutunuulidde kuba mukwano gwange oba njagamba ali mukwano gwange nga tannasibibwa newe yasibibwa nga mukwano gwange n'okuva lwe yavaayo so agamba nti mukwano gwange naye namutunuulidde n'amaziga ne gajula okunzijja mu maaso. Natunuulidde Seggujja ne nga ono Seggujja bw'atyo bw'akoze oba bw'atyo bwe yakola. Seggujja yali omu ku bantu boyinza okugamba nti abantu abagazi b'enkyukakyuka abasalaasala entotto okulaba nga enkyukakyuka etuukawo, naye lwakubeera naye alinamu wiikinensi ya ssente, ebirala nga bikyali awo alinamu wiikinensi ya mane awali mane. Seggujja oyo so futu soja alina bw'olaba Seggujja duka jambo omuviire ate bw'akuba ku simu yo nga bw'azikubako era tandika okweraliikirira. Byebyo amannya n'eddoboozi batokke yenze munnamu. Kakati nno ensolima ezompitirivu nnyo oba oliawo nga bwe nakutegeeza munda mu kibiina ekya NUP wadde ng'ezimu zaategeerekekwa ne zivaayo. Kati ng'omusajja ono Saanya aze ng'akyuka nga bw'ozze nga olaba ebigambo bwe tuze nga tubikulaga ku mukutu gwaffe. Wabula bano si y'ensonga kubanga twabamanya dda nti bano bonna baafuuka ba useless era kakati bano bonna bakozese nga tulekedde akalulu kano babawaddeyo ku kantu. Jjukira nti omusajja ono yavayo gye buvuddeko n'asaba Mwami Kyagulanyi mbw amuddiremu amugulire boodabooda ye, yabbibwa boodabooda ye, era ng'ono agamba yawubisibwa yakangibwa n'atiisatiisibwa ajje n'Omuseveni era mbw asaba akomewo mu NUP. Wabula abantu baamugamba ffe tukulaba
tetugenda kukolako bulabe bwonna tetulina kyakunyega tukutunulire budde butunuulizi kolayo naye nakatembawo weefuula ebitajja ku ttale weekola obusolosolo naye tukulaba togenda kubeera nga oba oliawo okoma mu kibiina kyaffe okututattana beereyo gye waabadde olireyo emicere gyo emivundu